Polisi kutwa mukulembeze w'ekisinde ekibiina mukulembeze w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Economic Empowerment Dialogue NEED Pastor Joseph KABULETA e Bugoloobi mu kibuga Kampala. Pastor Joseph KABULETA akwatiddwa mangu ddala nga yaakava mu lukungaano lwa bannamawulire olutuuziddwa ku yafeesi z'ekibiina ky'e Bugoloobi. Omwogezi w'ekibiina kya NEED Moses Matovu ategeeza kya Bassa nti KABULETA asoose kutwalibwa ku kitebe ky'abambega ba poliisi ekibuli nga bakozesa emmotoka eya drone, kyokka eno nayo agiddwayo mu bwangu n'atwalibwa mu kifo ekitannategeerekeka ne gye buli eno. Tubadde twakamusaaha olukungaana lwa bannamawulire nga tuli wano ku kitebe kyaffe Bugoloobi. Abasirikale ne bajja bonna nga bali muleeya ne baleeta drone ebaddirugavu UBL nabendela 980Y ne bajja tebalina gwe babuuziza kiri awo, ne bagenda ne bakwata president mukono okugamba tukutwala ne bamutwala. Twali kino kiri awo kyebakozi bakweyanjula ne tubeetegereza ne batugamba tumutte ku PID reporters ekiwoni. Songa ezimukwasiza tetebanaba naye mabegaka awo bamuwandiikira ebbaluwa emuyita eyo ne bagaana okumulaba, n'addayo n'asindika looya omulundi ogwokubiri. Aba bajja kumuwa obudde ajje ayogere ku nsonga zibayogerako mu bbaluwa naye okuba oti batuddangamu. So tubadde tuli awo leero bazze buzzi bamukwata mu ngeri ya kibandulo. Amyuko mwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Luko Yesigire agambye nti KABULETA akwatiddwa mambega ba polisi naye nga alipoota ekwata ku by'okumukwata egenda kufulumizibwa mu bwangu nnyo. Omusajja agambibwa okuba omubbi ow'olulango e Masaka e Magomba asimbyeyo kitooke bwe yesimatudde mu kyokero mwe badde bamuvumbise, wabula babadde bakyamuzzaamu poliisi w'etuukidde. Edward Tomusange Kayinja. Ero empugwe mu kibuga Masaka ku ssomero lya Prince Kalema Secondary School, kilomita nga 3 okutuuka mu kibuga Masaka ng'ova ku ludda lw'e Pala. Omusajja amanyiddwa nga Yisima Kiro ow'empugwe ng'ono kigambibwa nti yabadde asinga obubbi mu kitundu ng'amenya amaduuka ayola emmwanyi mu mpya wamu n'obubbi obulala, era ng'abadde anoonyezebwa bw'agudde mu ngalo z'abatuuze emisana guno. Bamukubye n'okumutematema ejjambiya ku mutwe, olwo ne bamwambaza ekipiira ky'emmotoka ne bakiteekera omuliro ng'ali muli. Wabula abadde atandise okutuntumuka ne yeegaganula n'ava mu kyokero, era nga bwe bagamba teteefe etuusa mugenyi ne poliisi y'empugo w'etuukidde, olwo n'emutaasa kyokka ng'ayidde nnyo ssaako ebisago ebyejjambiya. Weziweredde 7:30 nga poliisi ekyalinda kabangali yaayo okuva mu nnyendo bamuteekeko atwalibwe mu ddwaliro, kyokka ng'olususu lwonna lubambuseeko. Kitegeerekese nti kitaawe wa Yisima Kiro nga naye ayitibwa Kiro ow'ensanga mu mpugwe naye tava mu makomero olw'obubbi, era abatuuze bategeeza CBS nti olumu yali ali mu kkomero olw'obubbi ate ne mutabani w'ono Yisima Kiro naye ne bamuleeta mu kkomera lye limu olw'obubbi. Munne wa Yisima Kiro omulala bwe babadde ayitibwa Lasta Muzeeyi ye asobodde okwesimatula n'adduka. Tomusange Kayinja kula CBS wano empugwe Masaka City. Manya obuvuno obuddo obwe dembelyo tonyigirizibwa dembelyo eryo obwe bange. Musango kozesa ebyuma bikalimagezi okutyobola eddembe oba ekitiibwa ky'abalala nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Kimenya mateeka omuntu yenna okukozesa ebyuma bikalimagezi okuvuma oba okutyobola nga agenderera kukakanya ekitiibwa kye mu lujjudde lw'abantu. Era omuntu oyo singa akwatibwa n'atwalibwa mu kkooti n'asingisibwa omusango, asobola okulagirwa okusasula ssente ezitaka wansi wa miliyoni emu 200,000 oba okusibwa emyaka 5 oba byombi. Oh.
Omulodi meya wechibuga Kampala Salongeri ya Zulukwago yera ili dokfa fagana nebana vya ufuzi abayogedwako abadde sentebu wakatala akawino Susan Kushaba ndi babadde bamupeka ngensimbi ekibadde kimufula natagambu wako. Elias Lukwaga asinzidde mu lukungano lw'abakulembeze mu ggombolola etaano ezikola ekibuga Kampala n'ategeeza nti bwabanga waliwo bannabyabufuzi abadde bekobaana okulya ensimbi n'omukyalo yo Susan Kushaba bayina okuzibajjako mu bwangu ddala era bayina okumanyibwa eri ensi. Waliwo bwe tuwulira ogwe bagenda okuyisitooli ng'akakulembere kati gamba obulu kyangu tubulabe ayise mitendera agenze mu kanso nze nekwatajja mu kanso yoyene wazamala wange laitona bekuzakala naye nga bagamba devolved function kanso ya central division mumanya agenda okuteekebwayo kati obwo bwe buyinza. Elias Lukwago mu mbeera y'emu alabudde abakulembeze bano nti waliwo essomero lya Nakivubo Settlement lye baagala okuggyawo mu lukujjukujju nga beefula abaafunira abatembeeyawo okukolera kyokka neyewera nti kino tagenda kukikkiriza. Hisitiri yaalyo lina hisitiri yaalyo n'olw'ensonga eyo essomero twali litunuulidde ffe twalina resolution yaffe nga tugamba abatembeeyi tubaweyalemirwa tubakolewo. Wabula meya wa Masaka katika Kampala Central usalimu huru agami eti ya saba President Museveni akirize somero lya Nakivubo Settlement abatembeeyi abajibwa ku nguudo za Kampala bajirenga bakolira awo mu kiseera kino ekyoluwummula. Isoka na gamba your excellence buliwe ntambula wansi mu kibuga abantu mu butuufu banyivu naddala mu nfuna mpola wa wansi batunyiigire nga kibiina nagamba ti kiki soka tubagobe mu kibuga kyokubiri tetubawadde alternative kyokusatu kesi ziyitiriza okubakikola ki okubatulugunya tubateekewa Nituleta ishu ya Sunday Market okula. Speaker wa KCCA Zahararu ilika agamye nti ekisibye vuruku mu Kampala beba antobalimba President Museveni ku nsonga z'ekibuga. Kubanga Museveni ya kuzechi ya katadeo si ensonga ya mfi. Era si kifati okula wano. So batuwa tukoze vitu muteka elituwewa. Muaktye buje batu weno nti obuyinza buli mufe okula buli kintu kyonna. Bakirize abantu tukulembera na b'ekibuga. Era abali wana basobola okwogera ne Pulezidenti w'eggwanga lino mwami Museveni mwami Uhuru omutumira ddala gwe era amayira yajja kutuwulira mumugamba alekeraawo okuwuliriza abantu ba sindika eno muki obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Dr. Mary Nabukenya Modiope agamba nti omuntu bwafuna akafuba oba TB akosebwa mawugwe era asinga kukosanya abaana bato n'abalwadde bamukenenya. Omuntu bwafuna akafuba ka TB mu mawugwe asobola okufuna obukosefu mawugwe kyekiwaki kiba kirungi omuntu n'ayanguwa okufuna eddagala obukosefu obwo ne butabeera nga tesikola ki tebusibwa amaanyi era abasinga basobola okusigala nga wabakololakololamu oba ekifuba kibalumaaluma ffenna tusobola okufuna TB akafuba naye abantu abalina akawuka ka mukenenya abaana abato batannakuweza myaka etaano abantu abalina zino endwadde nga sukaali. Mu byemizannyo ttiimu y'omuzannyo ogw'omupiira ya Five Stars esangibwa Entebbe efunye abavujjirizi babiri abajja abagenda okugikwasizaako mu nteekateeka eza kilaabu eyo nga yeeteekerateekera sizoni ejja. Kampuni ya New Max Cinema ne Aviation Africa nga zonna zisangibwa bitundu by'Entebbe zitadde omukono ku ndagaano ya sizoni bbiri nga zivujjirira Five Stars n'okwambaza abazannyi okubatambuza n'okubawa ebikozesebwa mu kisaawe. Enteekateeka etongozeddwa ku kisaawe ky'omupiira ekya Entebbe Works webadde yeeteekerateekera okuzannya oluzannya olukulembera olwakamalirizo mpaka za Entebbe Championships. Abavujjirizi nga bakulembeddwa mu Vincent Mwesigwa bagambye nti kibaleese mu buvujjirizi buno kwe kutaasa n'okututumula ebitone by'abavubuka.
Special ship eno eja kuraninga season inga bitu but it is renewed kusinzira ngawe tunabatu labanga bitu. Of course mlimu kids ngawe muzira bazinami jozi MEP ira ngevyo nabende bikwatagane mizanyo ni in future tuina ni package in case walunga health insurance twins okujeni tiamba bana in case mlimu birthday supporting bikwatagana community teams zino nebyo kuyamba mpira ngawe muzira banebye mizanyo kututumula abavubuka abantu kitundu. Sentebe wa 5 Stars FC agamye nti okufuna obuvujirizi buno tebagenda kufeba era bagenda kwongera ku mutindo kwa klabu eyo esobola okuvuganya neziri ku mutendera gw'eggwanga lyonna. Oluvannyuma lw'okufuna ddiiri n'abawagizi baffe basuubira nti tetugenda kujjako tugenda kwongera kw'obwongezi tubasuubiza ekikopo kino kituliimu ekya ntebe championship tusuubira tujja kukitwala ate era maaso kaawo tujja mu Uganda Cup nga musanvu tugenda kuzanya timu ya Free Stars. Yonayo tusubiza abawagizi baffe batwesige tujja agenda ku Free Stars tuberenga tujjayo mpira gwa Uganda Cup ogwo era tusubiza okubanga tutekawo enjawulo okusinziira ku Uganda Cup eyagwa. Emipiira egy'oluzannyo lw'akamalirizo oluzannyo olusooka lwakomekerezeddwa nga 5 Stars ekubiddwa Kigungu Mapeera goli mu kubwerere ate nga Entebbe Pride nayo yakubye Navigators goli mu kubwerere. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajana agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gye yune okuva mu yuvurage ebanda. Mubyemizannyo ebirala timu y'eggwanga y'omuzannyo gwa Ludo ya Uganda Ludo Doves estuki estudo olwaliro okugenda Nepal gyegenza okwetaba mu mpaka z'ensi yonna eza World Ludo Championships ezinaabeere Nepal ne Dubai. Empaka zino zigenda kutandika olwaliro okutuuka ngenda kusomweza 3 omwezi guno era Uganda eri mu kibinja A na mawanga okuli Saudi Arabia, United Arab Emirates ne Pakistani. Mu kibinja B mulimu South Africa, Bangladesh, Norway ne Spain ate mu kibinja C mulimu India, Nepal, Brazil ne Thailand. President wa Uganda Ludo Federation Hussein Kalule mu kiseera kino yatuusedde Nepal okuteekerateekera ttiimu eno kyokka agambye nti oluvannyuma lw'emizannyo egy'ekibinja abazannyi abalala bakwegatta ku ttiimu eno ng'egenze Dubai ku mitendera egiddako. Abazannyi abagenze Nepal ye Mulondo Jime Nagadia Beth Wamone Mubiru Emmanuel ate abazannyi abaneegatta ku ttiimu e Dubai ye Matovu Huzaifa ne Mayanja. Hussein Kalule agambye nti ttiimu eno etambulidde mbugubi olwa National Council of Sports okubasuubiza ensimbi kyokkane ku mabisuubizo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Poliisi ekutte omukulembeze w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Economic Empowerment Dialogue NEDI Pastor Joseph KABULETA mu bitundu by'ebugoloobi mu Kampala amangu ddala nga yaakava okwogerako ne bannamawulire naye nga kitegeerekisa nti asoose kutwalibwa mu bitundu eby'ekibuli ku kitebe ky'abambega ba poliisi gyajjiddwa n'atwalibwa mu kifo ekitannategeerekeka. Omusajja agambibwa okuba mu by'owoolulanga e Masaka e Magomba asimbyeyo kitooke bwe yeesimatudde mu kyokero mwe badde bamuvumbise kyokka ababadde bakyamuzzaamu poliisi w'etuukidde. Omuloodi meeya wa Kampala Salongo Erias Lukwago yeeweza okufaafaagana ne bannabyabufuzi abaayogeddwako abadde ssentebe wa katale k'owino Susan Kushaba nti babadde nga bamupeeka ensimbi era kye kibadde kimufudde n'atagambwako. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundu omuteregga.